Ngiri ya ono Kekahungu wa kuruwa liru Tuka manile wanaka Fenachi Kayani ya genda kwa kuchipana nchwa chakurani Tulame Chakurani ni present jariko Ania itaewe Kukusia kwa kini Awande maligama yanja Kukusia maligama yanja Kukusia kwa kutosha nite chumanyi Kukusia kwa kukusia
Numuwakuro banange atanga mmatsora tonyo. Yeso! Numuwakuro. Kura Uganda kula yo. Kona. Chamulani kula yo. Kona. Aha. Bana mabaniza bakama bange bonna kusaide no waguru nega sinaba paniriza katsoke tufune oliba lwanga next wa cha Uganda tuyanjure. Fena tuyimirire. Tuyaza ekendo uza tetutuli ya dala tuge na funa yo agendo kutuwa esala ekibuga Kampala tuchiteka mikono jo
Mukama Uganda tujiteka mu mikono gyo. Gwe Katonda w'ebiro n'ebiseera. Ajjako abakulembeze n'oleeta abapya. Tukwebaza olw'abakulembeze abapya abajja ku lwa Uganda ate abajja ku lw'ekibuga Kampala. Tukwebaza olwa Jose Mayanja. Muwa amagezi muwa okutegeera. Mulungamye mu pulojekiti eno Mission Kampala ejja ne solutions. Amagezi gava gy'oli gamuwe ne ttiimu yonna Mukama giwa amagezi ku lw'abanna Kampala lw'abanna Uganda. Tukwebazisa olw'obudde obulungi n'embeera ennungi gy'otuwadde mu Kristo Yesu mwe tusabidde nga tugamba nti amiina. Ndowooza buli omu atuliko buli kanaku mbadde mutubuuza omusajja twagala mumuwagira naye tumusanga wa, twagala kukola nammwe naye tubasanga wa, bassebo ne bannyabo ensonga eyo ewedde okuva n'olwaleero. Gano ge maka ga Joseph Mayanja ne President Kyagulanyi Ssentamu wane bagenda okusinziira e Kamwokya Kitebe. Era naffe e Kamwokya tukolerayo kubanga tuli mu Nope. Joseph Mayanja ali mu Nope. Abalaje mmanyi nga People Power mwali tebakubuzaabuza nti ate People Power terina wange Joseph Mayanja. As addako ebitiwa byabwe ebisinga mwami nubo ajja bigira ajja bitukako. Addako ye Honorable Michael Mabike gwe muli owa moyi kasangwawo. Addako ye Mugalatia Pastor Dr. Abedi Gwanika eyavuganyako kwa president w'eggwanga luno naye yoyo atenga parliament kusaidia Masakao Mulwenga omunda. Addako waggulu waliwo gwe Siyanjula biba binsoseeko. Addako waggulu awo gwe bayita Honorable Lubega Samuel Tamukaku. Abala obedda nga temuwaga agomaje ayoyo yavuganyako kwa president w'eggwanga lino ate era nga yalinza okulayira e Lubagaawo. Nja ye campaign manager zendi personal assistant wa Lord Mayor byawukana ze muyambi wa Lord Mayor ato ye mukama wange akulira ebyobufuzi mwami Henry Lubowa mukubire ku bugalo atenga ye MP wa wano wenyini wetuli alinza okulayira. Kale bannange abali mabegaawo mbala abanyanjulire bulungi nnyo bitiibwa byabwe nsoseeko meeza ya waggulu nize ojje wano tutambuze profilo y'omukulu Joseph Mayanja. Olabe kumanyi g'abantu songa Uganda songa Uganda yo abalimba balyake butwetabemu jangu jangu meza zichuke byona tuchusebu jangu jangu yangu wa mangu yezawa ya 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 kula mukama ne Uganda oh la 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 ani ngenda kuchikola era sebo Lord Mayor dako nkwebaza okunzikiriza okolo mulimu guno ogwo kutegeeza abantu omusajja gwengendo bategeeza yani abantu abasinga mwayi Mayanja bamuwulira mu nyimba naye tebamutegeera bagenda kumutegeera kulwa bino ebigambo byengendo okola ki okwogera. Omukolo gwaffe twasazeeyo gubeere gw'abantu batono kubanga amateeka bwe gakola ki bwe gagamba. Era njagala kubeebaza mwena mwena abali wano n'abatasobodde kujja naye nga mutulaba ku mikutu olw'okuba abagumiikiriza. Mwayi Mayanja mumwagala nnyo ne twasazeeyo omukolo guno mwemanyi ebyagwawo mulundi oguwedde ne tusalawo leero omukolo 9/1978 n'azaalibwa era nga azaalibwa omukyala n'omwami Mayanja mukyala n'omwami Mayanja.
Loza wogata gata mwa woso wolo kufune emiaka. Ja ina musajja. Aina emiaka wetuoke meka. Ana mwebidi. 42 years. Mwami Mayanja. Yasoma. Yasomera Nakasero Primary School. Nasomera Emengo Senior Secondary School. Nasomera Ekawempe Muslim Senior Secondary School. Nagenda Ekatikamu STA. Nasomera a Progressive Senior Secondary School. Wetuogerera wano ngera achali musomero akola degree egenda okusoka mu Diplomatic Studies mu Cavendish University. Mwami Mayanja musajja mufumbo. Musajja wa maka yagatibwa bulungi. Ayina omukyala Daniela Ati Mayanja. Era mufumbo obo balina abaana batano. Music. Mwami Mayanja yayagala nnyo music okuva nga akyali musomero. Na yebo ya genda ngo kurikodinga music wanerubage wafe wali nga ustudie mu. Ngateba mukiriza kurikodinga kubanga yali muto. Na yebo wali rumu na agamba na yebo achinze bangano kurikodinga. Ngateso ulo kuno unyajiba recording ya music. Kuwa music wange manyi ya singo buchi, obulunji. Mubugubyo wechike cha gurunari nyabasi. Na agenda Nairobi. Na recordinga music ya mufula chichi akola chichali. Mwami Mayanja ayimbye mu Uganda, mu East Africa, mu Africa, ne munsi yonna. Era awangude award nyingi nyo. Ayimbye nyimba nyingi. Era njagala kuyita wano Mwami Kaspat. Njagala kuyita Mwami Kaspat. Kubanga ye Mwami Kaspat azagoberera ennyimba za Mwami Mayanja. Agenda kusomera luyimba ku luyimba nga ne DJ bwakola omulimu ogw'okuba tegeeza ennyimba ki ezo. Mwami Kaspat emyaka egimu gye zafulumira ennyimba zisobola omutabukako naye ajja kusobola obikola ki obikwatagana. Mwami Mayanja, Mwami Kaspat. Abantu bajuje wapenda nifanye nini? Watoto wanalia mko nyumbani lakini hizo mambo ni za dunia. Leo weka raha mbele. Baka ndaga batia. Aha, tuko kula. Tuko kula. Tuko kula. Kazinanga kalala. Anti kakati obuzibo buliwo kyena kugambi nti computer so. Tsirabye. Aha. Kakati ebiseere ebyo. Ah, kuganya nyimba za banyato sana ku music mungi nyo. Tuina bakeya anjigiri jigiri power nagea. Tuina music mungi ati nkujida kuba wansi nga sina kutuka ku music mupia. Tuina CBO ndivyo, Primary ne Professor J. Tuina nyimba mpitirivu nyo. Tuina oluwaku byere ruchi. Oluwa de kanjo. Muisa doctor. Yeyo. Eya music DJ na ye amutabangu deko. Ensonge yo ye mutambuza mawanga. Netunda erinyali. Era njagala kubategeza. Yimbi amanyidwa nga Mwami Joseph Mayanja Kamilio. Akute bendera ya Uganda. Okuve Alexandria. Eri Egypt. Pake South Africa, Cape Town. Okuve Kinshasa, pake Mombasa. Uliomu erinya livaita Joseph Mayanja Chameleone. Uliomu alikolachi, alimanyi. Ereya mkuchomuka ka Uganda cheina. Ye musajono atute wano Joseph Mayanja Chameleone. Noro nsonga ya tuwasa zewe chomuka ka echa Uganda chimukuche tuina. Tuchikwase Kampala, chifuule Kampala, ekibuga ekyokulabirako. Mwami Chameleone,
yetaba mu programs ezokuyamba obuyambi muluzungu tuziyita philanthropy okulaba nti oyamba abantu abatakola ki abateesobola music waka milioni hiyo nabo omugoberera alimu message ya kulwanirira muntu waki wa bulijjo ezo nawe zimulia zemulia bei kali ebintu bitabuse banange nafe tukole ki tutabuke moto moto zo naziyimba ku muntu waki wa wansi nera nga bwamuyimba ko mwami Joseph Mayanja Chameleon era bwatu bwayamba yetabye mu programs nyingi eziyamba abantu naye njagala nzijeyo program emu ng'olutalo lwa Joseph Kony lutabuse nga government eya Uganda eremeddwa okutebenkanya abavubuka mwami Kony byera atutte okulwana mu Central Africa ekitongole kya America ekya USAID nekiwa mwami Chameleon obwa ambassador obw'emirembe ambassador of peace ne bamugamba engeri gy'oyina obukugu ng'abantu bakwagala bayagala gavumenti n'abatajyagala ab'ekyayi n'abatanakwekyawa abalaba gye bagenda n'abatalaba gye bagenda tukusaba oyiyeyo obubaka obusobola okutebengeza abantu ne bubajja mu nsiko ne bubakomyawo Uganda mwami Joseph Mayanja yayimbe nyimba n'agende Central Africa Republic era ebyafaayo mulimu gwe buzze bukitongoza bulungi nti mwami Mayanja yateeka ettaffaali ddene nnyo olwa music we gwe yakuba eyayamba abantu abavubuka abato ba child soldier abaali bawambibwa okutambula ne bava Central Africa ne bakomawo mu Uganda era bw'agenda eggulu abamu ku bantu abasinga okumwaniriza ennyo be baana abo be yayamba okuva mu buwambe ne bakomawo e Uganda era naawe wa award ey'omusajja omulwanyirizi w'eddembe eri abantu ababundabunda mu Northern Uganda Joseph Mayanja Chameleon atudde Masao mwami Mayanja gwe mumanyi gwe boogerako atakoga atagejja ye musajja oyo gwe tuli mu kwogerako mu kaseera ako obwambasada obw'enjawula zaabukola omwaka oguwedde baamu oba goodwill ambassador goodwill ambassador owa environment ekibiina kibayita Algo Foundation baamu okubeera goodwill ambassador waabwe era ne bamugamba nti bw'anaali obwa meeya bajja kumuwa emiti miliyoni mukaaga alabe ng'ekibuga kya Kampala kizeemu okubeera ekya green era mwami Mayanja Joseph atuddawo gwe twogerako bamuwa okuwa goodwill ambassador okutumbula ebyobulambuzi tourism mu Uganda parliament ya Uganda ng'eyita mu speaker wa parliament omukyala Rebecca Kadaga bawa mwami Chameleon ekitiibwa eky'okulaba nti buli wagenda atunda ekitiibwa ekya Uganda ku nsonga eya tourism basebo ne banyabo zibya Joseph Mayanja Chameleon Joseph Mayanja Chameleon omusajja atudde wano yegatta ku National Unity Platform njagala kwebaza mwami Mayanja olw'olugendo lwakoze eki lwatambudde era njagala mu kaseera kano okusaba DJ atukubire akayimba ka Mayanja aka campaign nga bwe tuyita mwami Honorable Mabike bakangana twanirize everywhere every thing our power ra sekansariwa nibaulira uramenya naba namaziga kubakora ki shikara dipo na face nzema sariza she's on my mind that guy nayo yagara kora ki una
nan ande semaziga ya garapenda pati korochinze ona baby ya garapu korochinze Sarabara Kurina Taxi Muti Taxi Muti Sometimes I come out of the Holy Sala. Here I am, Father, I am for my Yabuka, I get another Joseph. I have to go so young and even in ya. So in a Madidia, Camilla, I don't need this one. I see Papa Brody. You won't come to me. No time to be said, I said, don't bring me back to your village. Thank you. You were the only one for me. Tuchimanyi nti Mission 2021 kwe kutereze ekibuga Kampala kubanga Kampala gwe mutima gwa Uganda Kampala bwe basi nterevu necha kulanjikaja kutula bulungi mu ntebe nolwekyo Mission 2021 Ekinisha echo kubiri kwe kujja Lord Mayor Lukwago Muntebe tumusikize Joseph Mayanja Chameleon. Lord Mayor, Lord Mayor. Ekinisha echo kusatu. Mission 2021 kwe kulaba nga tufuna abakaba parliament abagenda okukola ne president Kyagulanyi parliament nyumba nkulu nnyo tetwagala abakaba parliament bagenda kwebaka
Tetuaga wakaba parliament wagena kukumikiriza nguzi. Tetuaga wakaba parliament wagena kuba yes, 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 yes. Tuaga wakaba parliament wagena kuzimba chi egwanga. Wano mu Kampala. Joseph Mayanja gwana abasongera konte yagenda kuomba kwa parliament gwo muba mugoberera. Era wanatuni abantu abafana ko bwe batyo banji. Temugane mukole ensobi abantu be Kampala. Bwe mubanga mwagala Joseph Mayanja ka million. Abereme ya weshuka Kampala. Mulina omusi ndikira ko ba division mayors. Muno omusi ndikira ko ba councillors. Bana akula na vo. Lord mayor agena kubalaga ba division chairpersons or division mayors. Baya gala okula na vo. Era agena kutambula. Nga abalaga. Neva LC5 councillors bayagala okola nabo. Oh no, Lord Mayor simwe bafu. Sasa wala kola nsobi omu mayor je yakola. Nanga na campaign nga nafu wa mayor na ingira house assembly katana ba councillors ne bamugoba. Oh no, yesimwe bafu. Agena kuingira kwate ekintu atagena kuingira ne ba councillors be bagenda okola nabo. Norwecho agena kutandika nga atandika okutambula okutalaga nga abalaga ba councillors bagenda okula nabo. Ensonga endala gye kusembyayo eyo gye ntambulira tambulira bagenda bagamba nti aa kakati ka milioni talina experience. Lord Mayor gwomuntu letera talina experience. Mwaba kunganya wano mugende mugambe bana Uganda ne bana Kampala. Wetu genda kumasomero, primary school, secondary school, university, tusoma kuwa ba engineer, tusoma kuwa ba doctor, tusoma kuwa ba lawyer, tusoma kuwa ba nurse. Teri university somesa muntu kuba president, oba kuba mayor, oba kuba member of parliament. Abantu bonna bayigira ku mulimu. Oyinza okuva mu profession ye, nofuka president, katana chomanyi. No ingira kumulimu no ba president omulungi. Oyinza okuva ku profession yo. No ingira ba mayor. No ingira kumulimu. No kola ebintu ebirungi. No kusinga abo abalina degree eza waggulu ennyo. Oba amasomo aga waggulu ennyo. Tewali somero lisomesa bwa mayor. Tewali somero lisomesa kuba president. Tewali somero lisomesa kubera member wa parliament. Omuntu wakwata ekintu. Kiva ku mutima gwe. Na busobozi bwe. Okutambuza entebe yo. Lord Mayor Kamilioni agenda kutwala wa mayor era agenda kutambuza bulungi ekibuga kubanga agenda kuba ne team ya manyi. Gobera president we gwanga obukozi bwo kiva ku team yotambula nayo. Gobera Lord Mayor obukozi bwo kiva ku team chotambla na yo, ere kuyamba kumirimu jo. Era wawera division mayor, same. Norwecho, nako lwalero, mansabye okubanjulira timu ya abasajja ngwangule, abagendo kwatira ku musajja wa Kabaka, Joseph Mayanja, ngakute, oba mayor, chocho oba mayor. Bano bagendo kutandika, kutandikira wansi. Nga nyambuka waggulu. Omuchala agenda okubera assistant coordinator w'abachala mu Kampala bonna ku task force ya Joseph Mayanja ye muchala Stella Muchibi ava Nakawa banange bawoli nabaitan. Okay, ali mukusunsurwa bangambye omuchala agenda okuli abachala mu Kampala ku task force ya Lord Mayor Kamilion ye mchala Maxensia Nakanjako Owerubaga. Abantu abo mbakubira ko mu bugalo obwenjawulo because muli mugaga nokola munene nnyo.
Owa mkulu agendo coordinating institutions. Mukampala ona ona. Buli institution weli mukampala ona. Kuruwa Joseph Mayanja Chameleon. Ye mkulu Haruna Nkubi. Owa mkulu agendo coordinating abavubuka bonna mukampala. Kuburi mulibuli division mukampala. Kuruwa Joseph Mayanja Chameleon. Ye mkulu Dennis Muhaire. Dennis Muhaire oliwa ale mumukule ko mbugalo detali uwo coordinator wa informal groups agenda coordinator wa boda boda abo butale bano batembe bano bani yo mukulu Sula Kazibwe mumukubire ko obugalo obwenjawulo omukwasaganya wabana ma ya omukulu Andrew Mugonza. Adu Mugonza, stepping ano. Assistant coordinator. Owaluwaga South. Ye mkulu Mulindwa Charles. Yana uliwa. Checho era kusinzira bwenda ba okusinzira bwenda bandoza erubaga ngabenda be erubaga te wagenda kubera yo meya mbalo kujja ko kamiliyon za era yawangu deda ne bitundu chenda mu kuchukumi nolecho basebo ne banyabo sagala kumala bisera bingi nyo eno e team ya task force egenda okuyamba ku mukulu Meya wafe aja okulaba ngeso okusoka dala eno nyakalulu mu buli kitundu kya Kampala ekyokubiri Dr. Chameleon bwanabanga awangu da kutto bwa meya nga bageno bukwata eno ye timu yaba wiba magezi abokuntiko abagenda okola naye chairman anzikisa nti waliwo abalalanga basatu bana abagenda okwongerwako ku timu eno era bagejja kuba banjulira anga bamaze okutekebwatekebwa bulungi era bamaze okusunsulwa basebo ne banyabo mwebale nyo kungana mwebalire ddala nja kutwala mukisa guno Kaspar olina ekipya oba tuyitire ddala people power. The people power. Our power. Hey, Jose Mayanjo. Jose Mayanjo. Hello, the mayor. Hello, the mayor. Ra. Mayanja. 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 Kampala. Kampala, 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 ra, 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 cha, cha. Sebo, which team win you? Lord Mayor, Alindiride, Jose Mayanja, Abanji gwebaka zako eri Chameleon. Sebo, former presidential candidate, ategwe tulowooza nti Uganda ene kyakulinze n'amaanyi mangi naddala ng'ova Kyabakuza Kimanya mu site y'e Masaka omukulu Dr. Abed Bwanika Omugalatia banayi munyanju munkubireko kalulu ku bakulu bano badde kiba kya bulijjo muganda wange onayina ebiti bingi
na ye wetu bade era wetu ya aliba principal aba DP block eyegatta era nenywerera munopu ngeye people power akasolya omukulu honorable Michael Mabike atenga manyi abantu ba Kampala basazeewo nti ku quality y'obukulembeze bwe yalaga mu parliament eyomusanvu eyomunana abantu baagambye dda nti baagala Makindye East ekomyewo omusajja omutono naye mbaguba gwa Delia Ntama omukulu honorable Michael Mabike mu parliament bakulembeze bannange mwenna bwe tuli ku lukiiko wamu ne muganda wange bwe twazirunda mukulu Mayanja Vincent munamateeka ate era omukulembeze mu Kampala mu ngeri nyingi bannamawulire abantu ba Katonda mwenna abakyala n'abaami naddala baganda bange abavubuka abali munda n'eyo ebweru olwaleero olunaku lukulu okubeera nga lwe lunaku lwe tutuguddewo mu butongole campaign office ya Lord Mayor Jose Mayanja Commission 2021 ku bwa Lord Mayor bwa Kampala City Council Authority olwaleero lunaku lukulu kubanga twayagala kikola wiiki ewedde sebo njagala nkwanjulire omukulu omulodi n'abakulu bena abatulaba n'ensi yonna tetwasobola ewiiki ewedde abantu baffe beetegeka bulungi ttiimu yo yeetegeka bulungi tujje wano tugulewo ofiisi nga bwe kimanyiddwa mu ggwanga lino yadde nga tuli mu kicovid kino ekyomutawaana be bantu abatamanya ngamba abava gye bava ne balowooza nti okubeera ne AK-47 kitegeeza kujjawo ddembe ly'abanna Uganda okwetekerateekera obukulembeze tetwagamba nti ekyo tekisoboka njagala mwekubireko mu ngalo bantu mmwe kubanga mwalaga nti enough is enough tuteekwa okuyimirira ku rights zaffe olwaleero njagala okwebaza mukulu Jose Mayanja olwa PR gy'osobodde okukola n'abo abalowooza nti be balina obuyinza olwaleero tusobodde okuba wano kubanga nga bwe wakola luli wagamba togenda kukolayo kirala ojja kubategeeza nga be bateekwa okutegeera ate nabo bakkirize bajje tubeere ku lukiiko luno mu ngeri y'ekicovid with all SOPs observed thank you very much for that good leadership Jose Mayanja basaba ne banyebo olw'obudde nga ttiimu babaze okujanjula ate ng'era bababuulidde bajja kubabuulira abalala baneeyongerako sebo Jose njagala nkubuulire eno ttiimu gy'oleese ye ttiimu ebadde ng'ekola omulimu gw'okuwangula obululu si mu Kampala wokka kubanga nze kamwaka oyogera nze nakulira akalulu ku mulundi guli ak'okuzza Lord Mayor Lukwago mu bwa Mayor wadabala bali bakiganye kama mbaya twamuzaayo n'olw'ensonga eyo ku luno olina guaranteed 99.9% okuddayo okugenda wali mu bwa Mayor otuletere solutions ekyaddondo ttiimu gy'olina wano bwe ntunuulira abaana baffe bano bamukulu wa Igongolo ne ntunuulira ba Kasupati abadde wano ne tunuulira abaana bali be bamagululi ne bagayiwa enso naye ne batayiwa determination yaabwe ne tunuulira batumuheirwe abakulira eggye lya firebase ne UID bonna batadde ku ttiimu yo nkakasa nti wali doubt nga bwe twawangula akalulu k'ekyaddondo 85 and above na kano bwe tugenda okukawangula osanga obaolyawo 9 and above naye ate kyokoze kwe kuleeta ba veteran b'obululu okusooka olina omusajja senior advisor wo awo Dr. Bedi Bwanika
akuliawo ayimiridao ye yali senior advisor ku bululu bonno kuvecha dondo okutuka Arua era mu Arua sema oyina abasajja bakyaline ku treason deputy wange omukulu Mike Mabike omwami Rubowa bwetwawo nawo engulu ne tuwangula kaluluka Kasiano Wadri nga amasazi ganyoka nga president akalulu akedaga nnyo natuka n'okwewayiriza ati emmotoka ye baali bagikubya amayinja naye akalulu ne tukagyayo basebo ne banyaba abali eyo mbega iride this is the time tufune mmeya asobole okuleeta solutions wano mu Kampala. Eyo yesonga gye njagadde okugendako briefly. Mayor, Lord Mayor Jose Chameleone bwetwakusinkana omulundi ogwasooka n'ogamba nti oyagala okukolawo ekyenjawulo mu kibuga Kampala. Given your exposure okuva Australia okutuuka e Canada okuva e Scandinavia okutuuka e South Africa wano mu Great Lakes region n'ogandi oyagala okukolawo ekyenjawulo, Dr. Abedi yakubuuza n'agamba nti ekibuga kino oyagala kiteekateeka otya? N'ogamba nti ekisooka oyagala okubeera mmeeya gwe bayita Mr. Solutions for our city. Basebo ne banyabo omwana ono muyita mwana kubanga muto wange, omwana ono Jose Mayanja mishoni yange nga Samuel Wota mukakulubega n'okukulira ttiimu eno okukkiriza namatirirawo nenzikiriza nti kati nteekwa omujja mu Chameleone mufuule Jose Mayanja omulodi wa Kampala. Sebo nsaba oyimiryeko abantu bano bakwetegeze bulungi engeri gy'okyuseemu. Nga bwe kyali ekya Dondo nasanga omwana gwe bayita Bobi Wine agenda okuba pulezidenti ow'ekkumi gwe mwamazedde okusalawo. Esabo yankuba akamba nga tuli ekamoca nagamba nti mwami mukaaku, I trust you are Mr. Safe Hands, but trust me, I will make a good honorable for Kyaddondo and probably a future president. Ne mugamba nti wejireko tugenda kufuula ekyo, mbeebaza bannange okunyambako ku mulimu ogwo okufuula omwana oyo president agenda okuba ow'ekkumi. Naye ate njagala okubeebaza mu ngeri ey'enjawulo nga neebaza n'abo abaaganiddwa okujja luli abaali baze embungi. Njagala okubeebaza olw'omwana wa ono Chameleone Lord Mayor agenda okuddako gwe bayita Jose Mayanja ali ku Mission 2021 eya Kampala. Yagamba solution z'ekibuga nteekwa okubeera mmeeya asitula buli mukono gwa mukulembeze, asitula buli mukono gwa muna Kampala tulabe nti ekibuga kino tukigabana ffenna kyenkanyi. Sina doubt yalayidde dda agenda kuleeta team of competent and committed seasoned and well accomplished councillors badanso genda nga alondo bamu abagenda okuba ku lukiiko lwe. Jose Mayanja yandaze dda nti ali committed sekyo kyokka okulaba nti afuna council ebadde yaludde okubaawo mu bwa Lord Mayor bwa Kampala State Council ng'agiteekako abantu abalina embavu ate nga bantu b'abantu ate nga bayigirize ate nga bagunjufu ate nga bali exposed tusobole okuba n'ekibuga nga kiwa solutions bannayuganda n'abantu ba Kampala. Yandaze dda nga mukulu Mabike bw'agambye ayagala okufuna model legislative team ba MP ba Kampala omunaana nga bw'atunula bw'ati emakinye East n'agamba nti oyo mwami Honorable Mabike nze namuleeta ng'ensi yonna emanya nti oyo gwe yaleeta si mukulembeze kyokka Makindye East, si mukulembeze kyokka mu Parliament, naye mukulembeze wa ggwanga. N'olwekyo mukulembeze mulungi era advisor ku lukiiko lwaki lwa Kampala State Council. Nga bw'atunula bw'ati kaneeweka ekyokulabirako e Rubaga South ng'alina omusajja Adelia Ntama ate ng'ayimirira ono bakiba kyetaagisa okuyiwawo omubiri nga bw'amutulako bw'ati teyeetaaga kuddamu kuduumira kirala ng'alina omusajja embaggubaggu asobola. Yasazeewo mu Kampala yonna okwetooloola tufune ba MPs abakaliberyawo oba okusingawo tusobole okufuna ekibuga eky'omulembe guno ekivuganya n'ebibuga ebirala. Sebo weebale nnyo weebali eddala. N'ekisembayo
Omukulu yasazeewo okubeera ne model team of municipality mayors ne councils ezinasobola okuba nti ekibuga wali KCCM kiteesa ate eno wansi ku division municipalities nayo okuteesa okubaayo kuba kwa bay ne service delivery eba ya bay okukuuma obutonde bw'ensi kuba kwa bay okulwanyisa obukeluzi obubbi n'obulyakuzi biba bya bay okulwanyisa obusosoze mu leadership kiba kya bay n'okugabanya emirimu mu bannakampala bonna kijja kuba gyakyenkanyi ate nga nayo ngeri ya bay buli munnakampala asobole okugabana mu ebyo KCCM byayina okumuwa sebo tukwebaza weebale nnyo weebalire ddala basebo ne banyabo olugendo tulutandise ate tusuubira nti olugendo lwo tugenda kuluwangula tetulina doubt nti bwe tunaateeka Robert Kyagulanyi mu bwa president bw'onooteeka Jose Chameleon gwe mwaka za kerya Chameleon Jose Mayanja mu bwa Lord Mayor ne ttiimu zaayogeddeko ojja kuba ng'osimbye Uganda ogutundutundu ogusinga okuba ogunene bannakampala mwebale nnyo mwebalire ddala okutuwuliriza nange ne wadde osaba okuweereza ate nga bwe nonya n'obwa MP w'erubaga South bwe mmanyi nti ab'erubaga baabumpadde dda kubanga ekyo nawe wakyerabiddeko recently nga tuli fenna Mayanja Lord Mayor baasazeewo okgenda nga akwata ku mukono bayingire mu councils ne ku lukiiko lwe naye ekyomutawana kye twafunye olunaku olwatukakiddwako ku lwa Uganda kunayo Kyagulanyi kunayo Mayanja kunayo Lord Mayor Mayanja kunayo East West kunayo North South kunayo Zalwaza kulukono Mulawe kumanyi gabantu Songa Uganda Songa Uganda yu Abalimba baliake Abutwa wabuka Tukungaku Jangu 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 Tuetabemu Jangu jangu meza zichuke Yona tuchusemu Jangu jangu yangu wamangu Yesawa ya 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 Kulamu kama ni Uganda Oh la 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 Wewe DJ kakati kantwala omukisa guno okuyeyongereyo atuweyo obugambo obufunda funda Kura Uganda kuna yu Kyagulanyi kuna yu Mayanja kuna yu Lord Mayor Mayanja kuna yu East West kuna yu North South kuna yu Bifi Zalwaza kuna yu Sabantu Songa Uganda Songa Uganda yu Abalimba baliake Abutwa wabuka Tukunga ku Jangu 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 Tuetabemu Jangu jangu meza zichuke Yona tuchusemu Jangu jangu yangu wa mangu Yesawa ya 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 Kulambu kama ni Uganda Oh la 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 Usen Uganda Unalu Balaki ya kona yo Oh kona yo Kamilioni kona yo Tuanzisa Sero Lord Mayor wafe Omukulu Jose Mayanja ne timu yo yonna chairman wa Fort Task Force Omukulu Lubega Mukaku awamu ne honorable Mike Mabike timu ya fe yonna yaba councilor atene task force twagala okubayoza yoza olw'okujja mu mission 2021 nga tetunnabasindika mukulu Jose yansaba okubeera advisor we nenzikiriza abantu bangi bambuuza waliwo yajja mu ofiisi yange nambuuza akati Dr. Abed Bwanika
okirizotya mujoze okubera Lord Mayor nenzijukira nendani ko kuyita ayita mu byafayo byekibuga Kampala omu kuba mmeya abasinga okukolera ekibuga kino bamuyitanga Walusimbi Mpanga okuva 7 mugumu paka 8 mwebiri Walusimbi Mpanga teyaina diguli teyaliwa diguli Walusimbi Mpanga yatandika musubuzi wante ebintu ebisinga mu kibuga wano biriko amaanyi ge omusajja omulala akyasinze okukolera ekibuga kino bamuyita Seeya Sebaggala kide mukiwulire bamuyita Seeya Sebaggala Alihaji Alihaji oyo muyinza okuba nga temumanyi bye yakola mu myaka gyegyo mitonotono n'ebitabo byebyo bitonotono bye yasoma yaleka ekibuga Kampala akifunidde ssente z'amalwaliro 4 eddwaliro eryo ly'ekirundu kirutu ery'ekawempe ebo bonna maanyi ga Sebaggala ezo ssente yazireeta Mayor Sebaggala yaleka afunye ssente ez'obutale obwonna bwe mulaba bwe bazimba nga kw'otadde n'akatale k'ewandegeya nannyini kubikola Mayor Sebaggala diguliize sizimanyi bulungi manyi kola kwe kubanga wali abantu nga munoonya wa diguli nga munoonya ba PhD waliwo enjawulo bassebo ne bannyamo wakati w'okkola n'okusoma ennyo Mayor Sebaggala oyo kyakulabirako ky'amaanyi ye yaleka ssente ezo ze mulaba bano ze bakozeemu enguudo Sebaggala ye yazinoonya ze bakozeemu enguudo awo mwe ne mulyoka muwaayiriza bano nti baakoze Sebaggala yanoonya ebintu ebyo byonna bwe natunula ku bantu abafaanana bwe batyo nenekkiririzaamu nti mukulu Chameleon Jose Mayanja asobolera ddala obwa Lord Mayor asobolera ddala okukola ekibuga kino ate nenzikiriza nti bw'aba asobola okunoonya ba Abeddi Bwanika mu Galatia ba Honorable Mike Mabike bamubeere kumpi ba kijambu ba Mayanja n'abantu abalala bafaanawe bw'aba asobola okuleeta mukaaka okubeera chairman wa task force amagezi tujja gamuwa ekibuga kino kigenda kufuuka kibuga kya njawulo bali ababiri benjogeddeko kaakati mugeze n'abana abadiguli ennyingi nabo bye bakoze mubiteeke ku bbali mubateeke ku minzaani bali benjogeddeko si badiguli nnyo si ba amadiploma nnyo bakola sebo Lord Mayor Jose Mayanja Kampala yagala mukozi Kampala abantu balo balindiridde omuntu anaabakolera anaabaleetera ekibuga abasubuzi mwe basobola okukolera anaaleeta anaddira ekibuga kino n'akiyonja ne kibeera ekibuga nga kiri simaati bannakampala banoonya Lord Mayor agenda okukola ku traffic jam sirabangayo kibuga kyomalamu essaawa 4 okuva entinda paka mu kibuga Kampala ewali kilomita 5 zokka n'oddayo era n'okozesa essaawa 4 olunaku lulamba n'olumala mu kutambula mu traffic jam bannakampala banoonya Lord Mayor agenda okukola enguudo ebinnya bive mu Kampala bannakampala banoonya Lord Mayor agenda okukola amasomero abaana baffe basome bulungi bannakampala banoonya Lord Mayor
agenda okukiriza buli kika kya muntu yenna okolera mu Kampala addeyo n'omugugu anyuke ng'asobola okuliisa abaana be nga naye asobola okulya. Oyo si mulala ye Dr. Jose Mayanja. Era ssebo tugenda kubeerako, tugenda kuwa amagezi, tugenda kuyimirira naawe. Ekimu ku byembadde njogere naye wano kwe kumutegeeza nti waliyo ebibuga ebiteeketeeke obulungi. Ebimu ku bibuga ebisinga okubeera ebiteeketeeke obulungi mu nsi yonna, ekibuga ekyo bakiyita Singapore. Ekibuga ekirala bakiyita Seoul, kibuga kya South Korea. Ekibuga ekirala bakiyita Copenhagen, kibuga kya Denmark. Timu yaffe Sebo Jose Chameleone Mayanja nalili terijja kufa kuba nalyo liryo. Abantu basaana okulaba ku bibuga bwe bifaanana. Nali mu kibuga Copenhagen balina kye bayita Walking Street. Street etayitwako motoka. Abantu bonna abalina bye batunda wano be tuyita abatembeyi bajja ne bateeka ebintu byabwe ku street ne batunda nga tewali kesisi ebagobye. Ekibuga kiteekwa kubeera ky'abantu bonna. Ebyagenda okubikola ye Jose Mayanja. Tujja kuddira streets ezimu tuzigale ng'emmotoka teziyita, abantu baffe bafune we batundira basobole okubeera mu kibuga kyabwe kino eky'e Kampala. Sigenda kusinga waawo kubanga ono tugenda kumusibirira. Nja kuvanga eri e Masaka ewaffe mu kibuga kya Ssaabasajja Kabaka kye baatuwadde, bano baali bakitumye, Ssaabasajja eyakituwa. Kiri Masaka eri, bannamasaka baasiimye Omugalatiya Dr. Abed Bwanika abakiikirire mu kimaanya kabonera. Era ssebo Dr. Jose Mayanja bannamasaka bakuliize. Bakulize kubanga ebibuga ebyo bigenda kutambula byonna. Tugenda kukola kyonna ekisoboka okakasa nti Kampala akyuka. Bakansala mugende mu lutabaalo. Lord Mayor talina buwanguzi nga bakansala temuwangudde. Ekibuga kino mujjukire tikyali mu mikono gya DP. Kyali mu mikono gya DP. Mujjukire nti DP baagiwamba. Ekyo nakyo njagala mukitegeere. N'abali wano nakyo mukino mukitegeere. DP baagiwamba. Omuyini gw'enkumbi ya DP gwa yero. Tegukyali gwa kiragala. Essabo! DP mpambe. Kyetwava tusalawo ffenna abaagala enkyukakyuka tugende mu ambuleera mu kibiina kye bayita Nuupu. Bwe tunaamala olutabaalo luno olw'okuleeta enkyukakyuka, DP tulikizaawo, naye ekiseera kino twagala kuleeta enkyukakyuka. Omusajja atufuze emyaka 3-5 tukooye. Tukemukooye. Tukoye. Omulundi guno twagala tukole timu musululu moja. Waggulu waliyo Honorable Kyagulanyi Ssentamu. Musululu moja. Ekibuga Jose akikute. Emakindye waliyo musajja wa Kabaka Michael Sseninde Mabike okusobola okukwata nti buli omu ateeba mugolo. Mbabuuza mmwe abantu ba Lubega South, ono omusajja ono Lubega ye yagenda e Kyaddondo ne yeebakayo ennaku 69 n'akakasa nti Kyagulanyi Ssentamu ayitamu afuuka member of parliament. Abantu bonna nga tebamumanyi ono n'agenda ne yeebakayo. N'avaawo n'agenda Jinja n'aleeta Muhiru
Navao nagenda Ebukiri naleta basalirwa. Navao nagenda Arua naleta omusajja gwe bayita Kasiano Waduri. Mu Arua we wava platform eya struggle yaffe. Banaluwaga mulisasula ddi omusajja gwe bayita Mukaaku. Mulisasula ki gwe bayita Mukaaku gwe mutamuwa kalulu n'afuuka MP mu struggle eno gye tulimu. Mbasabye abantu ba Rubaga omusajja ono mumuwagire mumuwa kalulu tusobole okugenda mu maaso. Maliriza bwe nti basabo ne banyabo. Mwe bakansala mwe tiimu yaba kampeyini esooka muteekwa okuwanguza pulezidenti waffe wali waggulu. Muwanguze road mayor, muwanguze ba MP, muwanguze buli muntu yenna namwate tujja tubawanguze, tujja kujja tubawanguze. Mujja kuwangula mutabale kubanga muli batabazi. Mugende mukole omulimu naffe eyo wansi gye muli tugenda kujja. Mutuyite tujja kujja tukole nammwe. Naye Kampala ateekwa okuva mu nzigota, ateekwa okuva mu Burumi. Kampala teko kufuka ekibuga ekyeyagaza ku lwa Katonda n'ensi yange. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale. Basebo ne banyabo tubadde tusaba ababoda bakwano baffe abawagizi baffe muve mu kkubo. Poliisi kyebadde esaba kintu kitono nnyo, twasazeewo tubeere bakkakkamu. Kaakati mu kkubo muveeyo tusobole okumaliriza omukolo gwaffe bulungi. Dr. Jose anaatera okwogera. Badde babasebe babasabye kuva buvi mu kkubo. Muli bawagizi baffe tubasaba ekyo mu kikolo olw'omukolo guno okubeera omukolo omulungi. Twagala okwebaza ndabyeko Dr. Bayiga ali naffe advisor omulala. Ndoza bagenda tuteraka akayimba akaleeta Lord Mayor. Kura Uganda kona yo, chabula ni kona yo, Mayanja kona yo, Lodi Meya Mayanja kona yo, His West kona yo, His West kona yo, His West kona yo, North South kona yo, Mifisa Raza kona yo, Mulabe kumanyi gabantu. Songa Uganda yo, abalimba baliake abo babuka tubunga ko. Jangu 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 twetabemu, jangu jangu meza zichusemu, jangu jangu yangu wamangu yezawa ya ya ya. Kula mukama ne Uganda, oh la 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 la. Uganda kona yo, chabula ni kona yo, Mayanja kona yo, Lodi Meya Mayanja kona yo, His West kona yo, North South kona yo, Mifisa Raza kona yo, Mulabe kumanyi gabantu, Songa Uganda kona, Songa Uganda yo, abalimba baliake abo twababuka, bizibu n'ebizibu matulekera. Bakulimba bakulimba mbobetegekera bali bulungi enkoko ziko kulima. Twagala kulima naye nkumi tunajja wenerima. Twekulimbire ng'omuggo gwa Musa obudde nabwo tulina. Yakula ba Uganda kuba mukama ne Buganda. Oh la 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 la.
Basinia mwena basinia abantu ala neva sana dala nyo akesu somokwano wangu mwabali wanesawa zino muliba akabinyo bachaliba mwekwe yuko mungalo kuwanso nanti ukulonchika kwa office elu kwa ina kumera o wiki ya kwa neyolo kumanti ya manji gaba ntugaba susa amani neyatero kumanti waliera abantu abatu zoka nyaba tagala tubiribas balodi mea wa Kampala City bate kamu feeling kamu ito jita na yeze nga sabaruanyi bambu mkisa njigile kuna kwa anu mambienti na yeze nga sabaruanyi ngawe na magami ya dante zima mpita Mr. Solutions ilo nakuluwane tuliwa ilo nakuluwane tuliwa tuliwane Nina muganda anguno, mrangira, suna. Muganda anguno suna, niyo mku basajia, abasi inga, okubanti, ansukumiza ngati kamilio. Luachi officers on stake, walangatilu bago inayo uanguzi, ni bako anobo. Mukama wangu kubasa nyombale sambulize kubantu, uruvanyuma wawo, utaliko kubina kuna abatu uze vanasifu. Nebaza, akeso timu ya fe, ya task force jetu nchizo na kuruwarero mbeba za nyoko anti mwea mieti mugina kutambula na angu rugendo wa filmu wa mission 2021 mission ilo kubula siku wanga ya feyo kaa wala mission ilo kubula ekwanga nechi ukachario wakama banga bali wano mwale kwenye watu wavumu mwale kuma ulu na kuruwarero kubandi naba kwa anu banga bamba atido kuma u ebisa jibatu isamu tiali nunji Nemu kama wamanyi china soso kula Tuwa kwa sakanyi ze nkube Nunakule guloneika etuvire Uruwale yalo tuetaya ye Baka mamanga sila tanika kula gawala nyonji Asuke mbanjuri na isonga zae Luwachi tulinabili embe wano Aba mungu wafuka banangi Niba kwano wanga wamu temanjiri wachi wano waito Namili embe Namili embe Enda basanja baganda wata maranga Aba mbasigaranga yone Aba sigu mungi wakulachi Bako manga huu. Bako manga huu. Okujia kusokwe ntiku. Kwa halinga kuliso ziruno. Ila chivanti. Baga matukumeo mbichi. Mumirembe. Lweru yesonga no. Itumi wano lusozi. Uwe na mirembe. Baba amuluchi. Murutabaru. Kale chile chitongela manji manji nyo. Ntinafo lutabaru rafi. Lutalikide wano. Utabaru na fe utanikido na kubali intuma ofisa nchikude sawa zino nga metuari ya gando jigula noxinga o na ye chamukisa nyo banache ya gariza abatu wa misuzi mwuhiza baji wa gani saluti kuluri tia gas tuwa muria ila tuwe tugeina muria tetugeina kufa kuchi kusongani ya dukumura mwaka Wanoe tukendo kusibuka Nga tuta adiko rugendo wa fe Muganda wange honorable Chagulanyi Sentamu President to be 2021 Young but Joseph Watu weyampita nanga Joseph Zukuka Uganda ikuetaga Nemunga anyabiru oza mwe Sawezo nga mwina mwe Munemu rugunya Nga munemu rugunya Wabonga na waya wasajja Wabonga na bomu Baka mabangi Ofisi ni lochi wanga mazepanga ya mwaka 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 mwaka
nga nasalo kimya no muntu wa bulijjo muntu anyigirizibwa nga ne bakusaidia anyigiriza ebibuuzo bijja kuba bingi ebibuuzo bijja kuba bingi ne sinzi yasooka bwe tudambye butale bawandikibwa abasajja abawandika ebita bitukkiririzaamu tuyinayo chapter yayogera ku mwana yapewa kitawe nga mugagga nnyo nawangambuka nenki nensi nga ye wagudde bw'amala okwewaggula ngaloza w'amaanyi yakakana alya nezizi bazita zi astagafurai n'alya nabonaabona oluvannyuma lw'okubonaabona yadde ewaani ewa kitaawe kuba gye baamuzaala gy'abeera bwe butonde bwe bakwano bange guno gwe mulundi gwembadde nsaba namawuli nga mwena mukikwata mukituuse mu ggwanga lyaffe nti gwe mulundi gwenjaga okusembayo okwegaana ensonga ekola nsoma njagala kwenyumiriza gye ndi okusinga okwegaana gye nava oli gwali mulimu nengukola nga booda bwovuga omuntu tomanyi wa UPC owa DP owa NRM tomanyi owa mubbi oba yava kutta muntu ola n'omuvuga ng'okola muki ogwo mulimu gwakola ki nezire waffe waka bakama bange mbira nakomaweka waffe wano tugenda okusinziira okubeera abawanguzi watugenda okusinza okufuuka baki mpulira abantu bangi bakulembeza nti abavubuka bavuka banaye njaga tukolera abavubuka abakadde n'abakulu lyeggwanga etuufu nga sinalagala nyinji abakwano bayambawo ekyokutereka mutwe gwammwe mbeegayiridde mulonde abakulembeze abagenda okubaweereza abakulembeze agenda okujja kuleetera essente oyo ali mukusaba mulimu gwagenda kwekola ki kwekusa omukulembeze ajja nagandi nkusaba kaluluko mwetegereze bwaba mukulembeze mulungi mukwasa kaluluko kati nzandi amanyi agange mpitira Joseph Mayanja abasinga obungi kumuyita Chameleon bakwana bange ennaku ze kumuyita Lord Mayor wamwe omu bwati omuntu gwenkwanjuyidde oyo alimu ebika bibiri walo Joseph Mayanja gwotulidde essaawa zi newoberawo oli Jose Chameleon atako gatagejemejogena supersista tebawalwai nebaza nnyo basiniya bano basiniya politician kuba neyanjula ensonga zayimba gabakwano bange njakugatta ku ggwanga lyange olugero lwange lw'okubeera Lord Mayor we Kampala telwatandise jjo lwakuba sifunanga mukisa gubafuulya ensonga eyo nti natandika okuloota okubeera Lord Mayor mu 2025 naye ebiseera ebyo natunula neneetegereza abasinga ne baŋŋamba abaali bampadvisa nti okyali mwana muto lino just bukumu lya kivubuka ogira olindako ate nga n'abaali batuweereza mu offices ezo baali baweereza ebintu ebikola ki ebiriyo nenjabera nkomewo mu 2011 bakwano bange mwanda banawanuka kalina esala tuddeyo kubanga kati nkagga nga mobility yange tejja kunsobozesa kutuuka eri bantu bange nengamba oke fine tulikiddira nenjaku mu 2016 awo abasajja abagezi ejjo wansi bakatambala ku maaso ne bampayo bwe bampadde nengamba kansukaeri akaseeta te naabiddira anyway mba ndi awo mungu atuletere 2021 ndi mweteefuteefu emyaka gyegyo siri musajja muluvu nti nzize kunoonya mulimu nziba abantu maze emyaka abiri nga neekolerera maze emyaka abiri nga mwekenyini munsapootinga nga munjagala yesawa nanzibiza abantu nze ndi muntu mumalirivu nnyo nnyo nti bwe mmalirira nakati esawa ze bagamba ye Chameleon ajja kuzikiza wali sigenda kuzikiza olw'ensonga nti bwenakuba mama mbiya eyabaniriza wano abasinga balooza sigenda kwongerako omwaka gwali 1999 mu December emyaka abiri ndi mukubi wa ngoma ninga BTFM sizikizanga kata sirizikiza sono nensonga bakwano bange nyumizemu kusitole katono nnyo nabeeranga kawempe wa muzeyi Mayanjawo ngebiseera ebistudio ntononyo zaalinga 3 oba ku 4 mu Uganda naye nga yasinganga okubeera okumpi yalinga baba studio eri wali erungujje ya mwami Hope Mukasa natambulanga okuva ekawempe olumu lwe nasobolanga nenfunamu esaani tange ez'ekitundu ezinkomya wali makiri mu kikoni
nabaka akawewa paka direct paka direct nembanga kujua gospel for gospel center nitambula ningina ngemachini nganonyo mukisokola chi oku recording a music we natuke machini yao nengeza ko nga natambule message yawe libe kwesa tu chawe tuwe bakona mabaga manti mwe muri banje ulo mbaganda bange tubiri banje ulo fena nga mulabi yakunze cross bulugero rwange rufananga ulo rutadise we natuka kubaba studio ne mali miezi ebiri nga nindo oku recording atwampa mukisa nezula anti Uganda mu studio zali ntono studio Kenya zali chi zali nyingi na ina mkwano gwange mukama mumuze mirembe yali mu video ya Jamila Gora mu chotali yali na omukazi wa mitanga Adam Keita na ngama company ya mawingo yafe nejude kufuna kasturu wokagula kuteke mu corridor nimekuku jijude bakutwale Kenya baganda banga sina mutina gwe manyi Kenya na tule mu bus corridor ne garu fedo ango na ine biseri bi na muri kali maziga ka tuli bantu ba buli jonga tuli yala nyo ino ne mutu no lira nga mandida ne kasuka sali na the passport unatoka ku border ya Kenya conductor wa bus wali omita amdan na kuzina musanga ke balabe yo munange na ngatu vam yiteno muno mani zland tunagwanga nako chimu maso bwenjo no bwenyo muyiribi nze nemera ku nsonga so ningende Kenya ndiko ndinga mizi ku wange nija utegeze ti esawe zona limaliza senior 6 year progressive ss muzeyi maya ya yanga ba Joseph Nyagalobere musawo nazi jawe ya musizi wa bifananya nebisele omusizi wa bifananya afuna certificate e chambo go atina nali njagala degree nina ufuna certificate yo musizi wa bifananya kangere nkube ngoma na abantu nemizi ku Uganda tumwe bifananya chichi echija era nagenda yo nekoma we nakubali mara mama mia nekoma one studio yangone yatutumula bayimbi banje era kyatumula ngoli muyimbi oli muto munnange oli mvuga munnange oli mukwano gwange otukiriranga buvunaiza bwe kusaba solo kusosa nawe uvuruko lugendo lo chokola bantino chantino nyimizo lugendo ine baka tuine echenda ne 10 echenda bebafiwa kwalonga bali one sawa zino e 10 bali banachemalirira banache ya galiza abata ita na kumu vitukosechi ituisemu elaba ntua wengine sawa sewa imiride baka ambati anasovuroyo baka mabange njaba kwa hata usajia na usumuzo wale mufu njefu njitu usule mnyanya tukwela vile kwa hana tusula mkama wa yaliyano na muso kunjaba isla imbu inike ya musanga mulunzi wandika na mbuzi musa na mbuzanti na asovura atio kwenga ngafarao na mige na mga ati mungu kwenkwasiza guna agumira kwa biafayo nafe ndo kwe mulebe guno kato nataka la size kato nataka la vitiva kato nataka la height kato nataka la bagago baba afu kato nakulo na muna mungi wa bantu na kubu kulebeze wetu kwasiza sinzeze kabla omulebe guna wafuka fena tuliba kulebeze wakabange zeni championi zeni championi yeza wakubira mziki nebonyomira kuma bendera boda tu boda kati wa champion wenyewe kuleta mukampala nzena kende Kenya nabwe kunyumiri sana isi majina luswahili sasa hivyo naweza kuongea kiswahili hata naweza kujitambulia vizuri kwenye reli ya kiswahili nabieta sawa zeo sana kuimi ya kuredio osana kumpa mukolo kwa kwa jokwa maswahili ni nikola chini nguweleza luanso nga ze sikiza defeat oruswahili na luhika because nalimba swahili nga ateni muruanyi nino babi ilamu nga batenge na nemegewa noru nyarwanda anumanyi noru kongo anumanyi noru jamani anumanyi oyeno ye muhiribi omuntu guwaita championi ama hija alaga ensonga zimu kuzisuro kujia kwa Lord Mayor njaga na nchuka chuka ate njaga na nchuka chuka enunji wanyo kuchusa chusa nimbo chusa kwa mchibi atuda mchisingobu chi ya tupe mchisingobu vi tupe mchisingobu chi mungunji njaga mbajuki zenti baita basi za pioneer ziwezenta ambula ya abantu zale mirirwa
Esaso zinambole zaba zitemamba batona mweno nati bateka mweno batona mweno nati bateka mweno wabule chikulu cha vile tizikula chini tizitambula yitoda yavao ukunyewa kwa yitoda tiyari madensonga neba jeho yitoda abantumayi niba firwe mili mjawe abantumayi niba demarega ne transport system ya Kampala nekola chini nefa bakwano wangisi yekola tuagala tuchuse ekola yebi tukatutina mtu kutujie kwa mulimu nga wala mulimu tasikazo mchi kwa mulimu kwe nade njimia mnumu kwa nguwa boda boda jomu wapulemeza maji wajia kujia wajimia kuboda boda nebo mwavu usanga lambu lensongo ensongo ya janjambu li mbufuze kwa tuli kumukono kwa kugula office eshingo eshingo kulemeza maji boda boda okumati mtu kajemu inokulaga okumati mtu yandi mutikibwa musolo kwa boda boda wasukao chwati mukole ya muwasi wasi boda boda kule milioni nga 7.5 milioni nya satu anti kuletera boboji jja joji jja mawanga galije ziva ekule milioni 3 ku 3 kitundu government leje kulije omusoro gwa milioni 2.5 ba 2 nesifuka meka ezozo badongamba kati oyajikuze cash abajikuze milioni meka 5 bwebingira mu mane bwebingira mu bantu balona ababa waloni nakusa milioni 8 nibye ologuze boda boda bili ngo zikuli ya government noli ya kwazi ka cent ezikula boda boda atenga enteka teka wakati wa central government ne local government so kubera ku milimu emisamu samu milimu ejikola kulanya abantu abagalo kwelistura tino kutesa tino kutesa ono akuwaloni avemu no musoro kukendere obedyo sovuga boda boda emyaka ebiri atinche ogule moto kofuke mvuzi wa motoka sasa kuvuga boda ojivuge paka ruwa tani kujivuga miyaka 3 kwa 5 atogwerereyo tichisoboka kansembere kyo kucha boda boda mukulubwa manyinti enkuba yinda yinda government health ya abantu lutwali wano kumukoro gwo kugula office twako batia gas na tulinga ababi bali ku center za fefa bwo mu musoro zivuno onanga badi budoku batukubatikia tia gas tuvewani atenga tuli bantu batege FC tuli bantu tatuli bantu barwanyi batulumba tutwakola chi tutwa balumba so njagala nyoto weze ku safety ya munansi bakukuza helmet ngane iwe wako musoro ne lwacho we owe musoro ku kitu kino ku mu bulamu bwo bakwano waze tese yange njaja njuruza lero nze kugula office nga njagala tuwaye mu ngabantu ze life yange bade revolution revolution ne mande aba musemi yakabiri musavu ngataina suvinti alikomo na abero mukulemeze wachi wa South Africa ngataina suvinti olutalo abiruli kuka rwaguka era bazungu bamuteka mbubagwe bamutebati ebakati abaduka mukwatete bikola chi bino byocha mukamanga twatuloza revolution tukirize tuleke kulowoza anti gotosa kuleta revolution olita sobola olita sobola obwo ku revolution ya singa balosa nti obwo lota kitufu tufanana nga abalota na yeze chemanyiti we don't settle for less bakwano bange njabaga manti zinga Joseph Mayanja Lord Mayor to be njagala munteke mu office mumpo mukisoguli mvunana nti watulimba kulaso bate kamwe bwe mate kamwe office no mukisagubba vuna temukola chi temugulina abantu wa revolution sibaba nebirozo babinene nnyo kibanga bozi be nyumba ero tanga na tafali limunga tozi bakakalina ona gamba na sereka di kibanti ando malo kuzime nyumba zawe batika wakabaga akukaka segwelea wakana neba kwano banja mu kirisenti mu jeri yange njagala kutambula na abantu ekiremeseza abasaje muteka mu office bwana chema lilira ngatino omuganda yagawa nti agali amuke kokola chi njagala tukula kulanye Kampala fenna nga tumukwatya munga nzo mukulembeze n'abantu bakansala task force bakwano embega iride no lugendo sirwa kusubiza abantu tutuke ate tukwate makoti njya tutambule fenna nga tulina amazima nga tuli bile gwanga erikere ye miyaka 3 mu 5 tulina kwera ku speed nene nnyo obude bwatu itako dda nnyo nnyo so njabaga bakwano bange Kampala kibuga kinene nnyo abantu bava e Tanzania Kampala kibuga kiri mu makatiga
East Africa. Changu nyo mtu okuva Egoma natake na Kinshasa na jawano e Kampala mu byobusuzi. Changu nyo mtu okuva Tanzania nga yinu ya Kampala jageno kusubula. Changu nyo mtu okuva Kenya nga jamu Kampala jageno kusubula. Aba Sudani basi wa jawano basi kola chi kusubula. Kampala chali chivuga cha debe, chali chivuga cha amanyi nyonga wa na Kenya wa veri wa jeno baje naimu neche chadidira. Chemuta mainti Kampala sofuka Dubai wa East Africa. Kampala sofuka Dubai wa East Africa. Mujia kumbu uzantino, watia government getanzo kuzo kwenye nita kusobo zisa. Echo kugeza, nali Vancouver juzi, neva mpambiure nsinya, mayor wa Vancouver ya zimpa. Nangamba zituwali, na uliduwe sime kubalo di mayor, nangamba yes chitufu. Tani kwa chino tuwalida abantu. Aba kula bali mbuyiza, bande mesa, ningena ku KCCA offices nga nonya abakulu abo ambiyo safasazi zijezi yamba abantu kwachi singo obukulu nalemesebwa yamba subize bekwano bange nti museko kole na government ne bwene ekole eti yange yagala tuzoganya ze face yange li international njaji ko so sakire chibuga cha fe nya ku umuza bena biendiko ntekeyo face yange bagambe wange China mwakula akulana da mutuyambe ke Kampala tuina problem eti gwata kwa mnyinyi nuko ku Chinatown bachaliba iwano Amsterdam ekibuga ekibuga cha Amsterdam bachizimba mu ntobazi nayogera kodda nabakulu ba Amsterdam bechikwatako betegefu singa tunatufunye office okujyo tuyaba ku matabane emyali je jitusumbwa atenge echo nchikole mu office ya Lord Mayor soba kwano njamba government bwenjogera ku solutions ntegeza solutions ntegeza solutions zekulide mbulamu oboga manti 20 ne utatukoze business ne mukuru honorable boa butatukoze ko commission kugamantera wano so enkole yange yantera wano njaga tukole Kampala nga tukira kusubiza bantu bakwana imutulanga bajanga basaga ne bajja togera ko mbito bajja tuwalika ko baga enti abana abo bajanga bayaye ne bali basajja bakozi Ama tibona no kunyiriyo kuteso teso mu music. Honorable Kyagulanyi yeleja president wangu wa NUP yeleja ba munyoma banji nyate mulaba atula na baba mulune ngane yabo bali bazala yabo bali bazoleya. But it's okay mukama ikaya arondamo. Ba muzoleya. Ne yafuke ensonga. Ate na fena tufule ensonga. Ila fena tugenda fuke ya dale ensonga. Kati solutions ezo zenyewe baletida nze mwasirizi kwabo abataina dobozi gina kutoka ambasaji yabo tubasobola baino kadiwa na persajia kule na bana bakule bwana alemena mu offices zibalimu no sanga omuntu omunga yakolo wa minister ye muyi wa magezi ye LC weno ye MP weri kati mutabadi wanakolawa tuino bako na bakole chi batu vile Kampala kechimu kuchimuwe chisimu uvrunyo na chibagambi edda ilanje kukula ofisi ya feno ngamba kama nchipa kwa anobangi urugelunge nukusembi ayo ilambu ya wandikibu anti Dawudi ya kuba Goliath evumuru nechasi ngukuba Goliath lieje eliari mabega wani ewa Dawudi Goliath wetuni angejibu ati na gamba ha egari nga nene yo ngatasa kumarako soba kwa anobangu obusobo zibuva mumwe task force yange mbega iride tunonyaka lutu kasaguli kansala suna wangama tulubaga bakwano bo banyo nyola mazima bawo mukisa office eno bajikozes tunonyaka lulu bateka bya scientific election batukarubirire njagala kutumira ne ba policeman abali across timutula tuli abantu bedembe tuli bantu bedembe ne amayi bila mati tujja kuyenya binazibikwe Ofuna bulungi bakwano bange gwampulira nkusaba oyite mu bantu oyanjule ensonga ya Lord Mayanja 2021 bagambe twasinga nyo musajja gwe bayita Yosefu bali babiri mu Bible n'abasingawo kwaliko tata wa Yesu kwaliko n'omwana wa gwe basula mu kinnya bamusoma mu kinnya ne baloza nti alibbira
babe okudda mukima nga tuli ku bwaka bakabwa Misiri kakati no yo Joseph go to the sawazi sisaga nebaza nyo ba senior benajja bampe bigezo binyira bangama ne Joseph ne kyotegeza soba senior bange musoko mvembe balengere ba senior bange mumambere obugalo mwebale nyo kusula musajja mulwanyi na kunteka mu buvumu bulwani ya gwanga lyange. Kwa hiyo kwa kiswahili nitasema shukran, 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 pamoja tutatembea mpaka tufike mwisho. Mwema nyo waselo, mwema liedara. Church mwema hiyo. Wanongo kuba plani, plani. Haba nyomi baleta mizani. Ndio mwabuta wana plani. Echifana chakua tuwa wansi. Makansi kweri kumuliango kwenyini. Baji siweka. Akwa saka njiza echipa ya champagne. Alirudawa. Tumagala uko chupe yo. Omulodi atesi ya genda uko jinsu undaba nangi. Mutuyambe asoka ite yo. Soko indeko sebo omulele. Kambategeze majinu chimu. Omulele ogole kubuka. Mea tumagala yo nebaka mabafe. Manager Bijou, wevali nyo wevali dala, ichupa jikwate. Makansi kweri yoko sebo mrodi. Ona nebo chingine mreka iteo. Okay. Mulavali ne meya weruvaga uyo. Angela Chigonya mriranye. Saide ne waliwo onarebo Mabike Samuel Chalubega Muka ku Kansala Evelyn Dr. Bedi Wanika onarebo chi Wale wale galo bamanye nyo Lady Mayor Solo chuka kema benga galio kwa tema kanseyo kwelio ko simulwa aha Amazigavere tuba kugusa banangi. Amazigavere tuba kugusa. T-shirt tuba mwe kiyagate. Wezriwa ni mwenye kwa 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 mwenye kwa
Kwa hivyo, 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 k